Ekikangabwa kibuutikidde abatuuze b'e Salaama ku mwalo ogwawula Salaama ne Makindye bwe basanze mutuuze munnaabwe ng'atugiddwa n'attibwa mu bukambwe obw'ekitalo, kyokka nga baakikoze olwamalirizza okumutta ne bamusuula mu mwala guno. Tumusanze yeevuunise ne tugamba abasajja bafune ekitiibwa mukyuse tulabe feesi oba tumumanyi. Attiddwa abadde mukyala era ng'ategeekeseeko lya Noelina, ng'abadde mukozi ku ssomero lya Makindye Secondary School era ng'alabiddwa abantu ababadde bayitawo nga bagenda okukola. Naye nga bateebereza, naye nga bagamba kirabika baamusse busi ne bamuleeta buleesi. Bannange eno awantu wazibu nnyo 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 ekitasangika, kuba kati guno omulundi gwakubiri nga batta abantu, aba batta busi ne baleeta ne babasuula mu myala ng'egyo. Naye kati bali badde batuterawo security, naffe twetaagamu security emala bakifeesi bangi. Olaba abamu babeera muno nga balya banywa njaga, abaliwo obukoola banyuka. Bw'omutegedde nnyabo, abeerawo. Abeera no masajja wansi. Abeera masajja eri wansi. Abeera masajja wansi alina muganda atunga kyalaani. Walinze era olwogedde bwe nti ate bannange omutima ne gukakirawo. Akolera ku Makindye Secondary. Makindye Secondary. Akola bwa kirina. Olunaku ofuluma leero lwakuba leero nze nalemereddwa kusituka nga mpulira ogende nga nsijja situka kugenda, naye olunaku oba ofuluma nga naye ajja. Musula ku nnyumba zimu? Nsula wano wennyini wano ebamutidde wensula emmanju. Okusinziira ku batuuze, kiteeberezebwa nti Noelina yasoose kusobezebwako ng'abaakikoze badde abamanyi nga ensonga lwaki baamusse. Naddala ekisinga okubaako nti ekitundu kyaffe kati nga wano Salaama batwalawo Salaama, naye okuva e Kibuye paka Munyonyo tetulinaawo ka police station konna oba ka police post konna. Wano poliisi okuva e Katwe weetuukidde n'egobawo abantu bonna n'etandika okukola omulimu gwayo era oluvannyuma n'eggyawo omulambo n'egutwala mu ggwanika ekkulu e Mulago. Tutuuseeko ku ssomero Noelina gy'abadde akolera gye tusanze nga basomesa banne baakakimanya era nga nabo kibakanze nnyo. Abadde tannatuuka ku mulimu era nga twebuuza kubanga zibadde ziwera ssaawa bbiri kitundu nga tannatuuka, naye tugumya abafamire kibi nnyo, tunyoloddwa wamu nammwe era tujja tambula nammwe mu mbeera yonna eneebibaddewo okutambuza ebyokuziika. William Buyondo yakusakidde eggulire lino okulabika TV1.